basaba ne bannyabo nze ndi mubuulizi w'enjiri gwe bavumye ne banjogoloza abalina amannyo n'abatalina tewasoma oli wa ggwanga gundi nze okuva ne nalokoka eggwanga nalireka ndi wa ggwanga lya Katonda ndi wa kika kitukuvu okuva ne nalokoka nategeera Mukama nagaggawala nagwayo saakwatayo kiŋŋambira akuliranye anti esente oziraba bwe zijja naziyigidde amagezi nziteeka eno gye zitafuumuuka kubira Mukama engalo ez'amaanyi ŋŋambira neeba nti ebyo byowulira mu kyalo eyo nga boogera nti Bujjingo yakwatayo Bujjingo tiyakwatayo nze neeyogerera nagwayo toyina na bwonzijayo totawaananga bangi abagezezzaako ne bagenda nga beekunkumula nze gye nagwa sivaayo kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze saakwatayo mu Katonda si kulwanga kibuyaga akunta abadde akutte n'enta nagwa munda oyawulanga abali ku loole n'abagyekutteko abali mu loole n'abagyekutteko nze ndi Munda Muli njana kubayo oluyimba Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli baalukuba dda wamma Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli yo muyimbe Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli wayase Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli kubira Yesu enkalezama zikubira waggulu zinoge mu linnya lya Yesu bane munkubire ku kidongo Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli Munda Muli mukyanoonya kinze nga ndi muyimbi mulungi Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu Munda Muli Munda Muli Munda Muli Munda Muli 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 Munda Muli mu Yesu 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 Munda Muli Munda Muli Munda Muli watch this Munda Muli Munda Muli watch this Munda Muli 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 bali wabali mu Yesu Munda Muli kola boti Munda Muli Munda Muli Munda Muli Munda Muli ndi mu Yesu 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 wayase manyi kyendi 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 siri mutono siri mutono siri mutono wali yasi mugambe siri mutono siri mutono siri mutono wali yasi mugambe siri mutono siri mutono I'm not small I'm not small I'm not small I'm a big boy I'm a big boy I'm a big boy I'm a big boy what I say Munda Muli Munda Muli Munda Muli mu Yesu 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 njagagawala njakuzimba njakwevuga njakuzirinya ngamba nnyonyi Munda Muli Munda Muli Munda Muli byenjagala byonna Munda Muli byenjagala Munda Muli byenjagala byonna Munda Muli Munda Muli
Ludawa. Mwani. Munda Muli. Ndimu Yesu. Munda Muli. Gama nange abawala abavubuka bamama batata abanakawale bajaja Uganda yona Munda Muli pulo zikubira Yesu sinoge ekigendo kuwa amaanyi kwe kulumbanga ng'otegedde gwani. Dawudi yalumbanga ategedde yani. Samwiri ekisooka essula ya 17 yalumba amanyi kyali. 1 Samuel chapter 17 bw'oba omanyi kyoli tolina kyotya okujjako ng'osanze ekikusinga n'olwekyo tewaliwo kigenda kusinga nga tolina Katonda omunene. Katonda titumwogerako bwogezi. Ngambira nebandi Katonda si wakwogerako bwogezi wabula mulina ye Mukama wange yalamula mu bulamu bwange. Tuwali ndwadde nnene, tuwali bbanja ddene, tuwali mabanja gagenda kusibisa oba gagenda kugoba mu kibuga, tewali bwavu bwatasobola. Oba nyina gwe njogera naye. You think small because of where you were born. Tusomye ekyabalamuzi essula 6 Gideoni ng'ayagala gaana ayogera na malayika wa Mukama naye ng'aga nti nedda ekika kye waffe ekyo ekisinga obwavu. Halo, bonna ekyabavuwaza abeewammwe tebaamanya who they are and whom they belong to. Kiwandiike abeewammwe ekyabaleetera ebizibu tebaamanya be baani era bantu baani. Ffe tuli bantu ba Katonda omulamu, tuli ggye lya Mukama tetukolimirwa. Kiŋŋambire neba tuli bantu ba Katonda omulamu, tuli ggye lya Mukama tetukolimirwa. Numbers okubala chapter 23 nga tunagituuka ku tugende ku 22 Numbers bw'oba olina ya Luganda page 168 oleme kubonaabona page 168. Waliwo omusajja yakeera ku makyanga kabaka mulamba n'akwatibwa obujja abaana ba Katonda n'asalawo anoonye nabbi ow'amaanyi abakolimire. Wulira Bayibuli egamba bweti mu kitabo kya Numbers chapter 22 abaana ba Isirayiri ne batambula ne basiisira mu nsenyi za Mowabu emitala wa Yorodaani e Yeriko. Awo Balaki mutabani wa Zipoli n'alaba byonna Isirayiri bye yali akoze Abamooli. Mowabu n'atya nnyo abantu kubanga bangi. Mowabu n'atya nnyo abantu kubanga bangi. Mowabu n'akeŋŋentererwa
olw'abaana ba Isirayiri. Mowaabu n'agamba abakadde ba Midiyaani nti kaakano ekibiina kino kigenda kukombera ddala. Maaki ng'akanyiriri ako keekookuna. Numbers chapter 22 verse 4. N'agamba abakadde ba Midiyaani nti kaakano ekibiina kino kigenda kukombera ddala byonna ebitwetoolodde ng'ente bw'ekomba omuddo ogw'oku ttale. Era Balaki mutabani wa Zipoli ye yali kabaka wa Mowaabu mu biro ebyo, n'atuma ababaka eri Balamu mutabani wa Byoli e Pesoli ekiri mu lubalama lw'omugga mu nsi y'abaana b'abantu be, okumuyita ng'ayogera nti laba waliwo abantu abaava mu Misiri. Ali wano nga Misiri wavaayo, wanika omukono nkulabe. Wavaayo gwe? Oba oli mu Misirayiri, oli mu Misiri emisana oli mu Isirayiri, ekiro oli mu Misiri. Ali we yavaayo nga toli mu Misiri, toli mu Misirayiri. Ulira abantu be baloopa. Waliwo abantu abaava mu Misiri. Laba basaanikidde ku maaso g'ensi era batudde okunjolekera. Kano no jangu nkwegayiridde onkolimirire abantu bano kubanga banyinza amaanyi. Mpozi ndiwangula tubatte mbagobe mu nsi kubanga manyi nga gw'osabira gw'omukisa aweebwa omukisa, ne gw'okolimira akolimirwa. Abakadde ba Mowaabu n'abakadde ba Midiyaani ne bagenda nga balina omukemba mu ngalo zaabwe, ne bajja eri Balamu ne bamubuulira ebigambo bya Balaki. N'abagamba nti musule wano ekiro kino nange ndibaddiza ebigambo nga Mukama bw'anaŋŋamba. Abakulu ba Mowaabu ne babeera ewa Balamu. Katonda lwe lw'omwenda. Numbers 22 verse 9. Katonda najja eri Balamu n'agamba nti abantu ki bano abali naawe? Olw'ekkumi. Balamu n'agamba Katonda nti Balaki mutabani wa Zipoli kabaka wa Mowaabu yantumiranga ayogera, olw'ekkumi n'olumu, nti laba abantu abaava mu Misiri basaanikidde ku maaso g'ensi. Jangu nno obankolimirire, mpozi ndiyinza okulwana nabo ne mbagoba. Olw'ekkumi n'ebbiri, lumaakinga ennyo. Katonda n'agamba Balamu nti togenda nabo, tokolimira abantu abo kubanga baweereddwa omukisa. Tokolimira abantu abo kubanga baweereddwa omukisa. No man has the right or the anointing to curse the blessed one of God. Chiwandike, no man has the power or the anointing to curse the blessed one of God.